Omulemesa Independence okisiibule. Abali amabega eri wuuba siibula. Abali amabega eri wuuba siibula. Abali mu pavilioni yongeramu amaanyi. Endwadde zisiibule. Toddamu kubeera ku macupa. Siibula saitwani. Siibula amachini ago. Siibula emisambwa. Ebikutuga bisiibule. Wuubira waggulu agalootanga bigasiibule. Siibula. Ebisiba Independence obisiibule. Ebisiba Independence obisiibule. Sawa ya kwefaako. Siibula agaloota agabi. Siibula agaloota agabi. Siibula agaloota agabi. Wuubira waggulu mwana wa Katonda. Tusemberedde omukaaga. Waweebwa ebigenda n'emyezi ekigenda. Waweebwa ebigenda n'emyezi ekigenda. Wakoowa bisiibule. Wakoowa bisiibule. Bwe tunayingira omukaaga ng'oyaniriza Independence yo. Naye kati siibula omwavu. Siibula omwavu. Siibula. Siibula amabanja. Oliko amawongo olina ennyumba eyiyo. Siibula obupangisa. Siibula embeera embi. Siibula ebyakukwata. Abali amabega eri wuubira ddala. Abanga abali ekololo tukiikiridde Uganda n'amawanga amalala. Buli ekyakutama kigambo ekigende. Eddakiika zigenda nabyo bigenda. Eddakiika zigenda nabyo bigenda. Siibula ebirwadde. Eyasenga oli mulwadde siibula endwadde. Eyasenga lipooti embi siibula lipooti embi. Yimusa emikono waggulu siibula. Gashumba aliwa. Gashumba jangu ku kituuti. Franka Gashumba wonna woli jangu ku kituuti. Siibula ebikutawaanya. Siibula ebikutawaanya. Aliwo nawuubira ddala ng'abisiibula. Zeddakiika zisembayo mu mbeera embi. Zeddakiika zisembayo mu mbeera embi. Ebyasiba Independence bisiibule. Otyo. Ebyasiba Independence bisiibule. Ebyasiba obwavu mu nnyumba yo bisiibule. Siibula. Tewali atuula yimirira. Tewali atuula. Keeka
zisuule endwadde zisuule byonna ebibi bisuule suula wabeewo byosiibula yimusa emikono makulu yatula n'akamwako akamaako kyakulwanyisa akamwako kyakulwanyisa bisuule akamwako kyakulwanyisa bisuule omuvubuka bisuule abakadde b'ekkanisa n'abasumba mujje waggulu abakadde b'ekkanisa n'abasumba abakadde b'ekkanisa bawuso pureya n'abasumba mujje waggulu yimusa emikono eddakiika etaano ezisembayo yimusa bisiibule kyewanoonyayo n'eddakiika yakyo kyewanoonyayo n'eddakiika yakyo siibula ebikute siibula ebisibye lindako yimusa emikono egyo waggulu kkiriza katonda nti wazze okukima independence yo tubulayo eddakiika 5 okuwera essaawa 6 eddakiika 3 yimusa emikono baako kyoga nti mukama abantu babeeko kye balabirako nti oli mulamu mu bulamu bwange yimusa emikono baako kyogamba siddangamu okulaba abasumba n'abakadde kyembayitidde kuyimusa mikono mujolekeza abantu abo Suzani nsemberera wano yimusa emikono waggulu baako kyogamba genda toddanga mu bulamu bwange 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 njagala ojjukirenga bulijjo nti ekyo nakireka ku kisaawe Kololo Mukama n'akyokya wabaddewo bingi ebitulemesa naye kubanga ali waggulu Mukama yagamba nti alibeetenta sitaani mangu nnyo wansi w'ebigere byaffe Baluumi 16:2 Bayibuli ega nti era Katonda oyo ow'emirembe alibeetenta sitaani mangu nnyo wansi w'ebigere byaffe emirembe gya Kristo giryoke gibeerenga naffe yimusa emikono baako kyogamba mu ddakiika eno nti toddanga yimusa emikono baako kyogamba toddanga yimusa emikono beeko kyogamba tekiddanga kaseera kali siriyasi okusinga bw'olowooza okusinziira ku ssaawa yange ekyabulayo eddakiika 2 kisiibula ekyakwezingako kisiibula ekyakwesibako yimusa bulungi emikono gigolole bulungi omugambe ndi mu maaso go taata saasira omugambe ndi mu maaso go Mukama taata yamba mugambe ndi mu maaso go Mukama mu linnya erya Yesu siva wano nga bwe naze siva wano nga bwe naze siva wano nga bwe naze okyalina eddakiika endala namba okyalina eddakiika endala namba otyo
Musumba Samu bya Ruhanga yimuse emikono. Musumba Victor Francis Mutawa yimuse emikono. Musumba William Misusera Katama yimuse emikono. Musumba William Kasayi yimuse emikono. Musumba Edward Kaizi yimuse emikono. Musumba Wire Tumwine yimuse emikono. Professor Simeon Kaiwane Dr. Siria yimuse emikono. Musumba Chazi Semakula ne Susan Semakula yimuse emikono. Abawereza ba Mukama yimuse emikono. Twanirize ekitibwa kya Mukama. Tuyingidde omwezi ogwa Okitoba. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi n'akalulu. Tuyingidde omwezi ogwa Okitoba zikubira waggulu. Yaniriza ekipya, yaniriza ekipya. Yaniriza ekipya, yaniriza ekipya. Jjayo Tokiyo, jjayo Tokiyo. Yimusa ekitangaala, yaniriza ekipya. Yangu ya jjayo Tokiyo, jjayo Tokiyo. Jjayo Tokiyo, yaniriza ekitangaala. Yaniriza amafuta amagya. Yaniriza Independence yo. Mulisa waggulu nnyo mugambe Mukama ndi wano. Abange tuyingidde Okitoba. Independence ya Uganda. Independence y'eggwanga lyaffe ery'ekitiibwa. Independence y'abaana b'obuwala. Independence y'abaana b'obuleezi. Independence y'abavubuka. Independence y'abamama. Independence y'abataata. Yimusa ekitangala mugambe Yesu ndi wano. Yimusa ekitangala mugambe Yesu ndi wano. Lagula bye weetaaga omwaka omulamba we gunagwerako. Tokoowa kuyimusa kitangala. Tokoowa kulagula kwogera bye weetaaga. Ye gwe nnabbi omutuufu ow'obulamu bwo. Ye gwe nnabbi omutuufu ow'obulamu bwo. Lagula, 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 lagula mwana wa Mukama. Lagula, lagula, lagula mwana wa Mukama. Okitoba abeerewo amafuta na mukisa. Wabeerewo obubonero obuteeganika bwe tuva wano nabwo. Novemba abeerewo amukisa. Recover all etuukirire. Emyezi 3 gye tuyingidde ekimalako omwaka. Buli kyokwatako kinalabanga omukisa. Yimusa ettaala eyo lagula, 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 lagula. Lagula gwali mu nnyumba yo. Lagula gwali ku Soloti FM. Lagula gwali ku Soloti Television. Lagula gwali ku Soloti Media App. Lagula gwali ku YouTube ya Soloti. Lagula gwali ku Facebook ya Soloti. Yimusa ettaala yo musabe kapito wa Novemba. Musabe kapito, musabe kapito. Musabe kapito yawe. Musabe kapito. Musabe kapito. Musabe sizoni eno. Sizoni ogikole nga tuwali alemesa. Sizoni ogikole nga omulogota manyana woyise. Wanika ettaala lagula, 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 lagula. Prophesy your independence. Prophesy your independence. Ekigambo kyo kiwangula. Bible
ekigambo n'oyogeranga ekigambo nakyo kinanywezebwanga gy'oli. Abadde omunafulagula amaanyi, abadde omwavulagula obugaga. Otyo wanika bulungi etaala mugambe ndi wano mukama wange. 22 yankwatamu, 21 yankwatamu, naye guno gwe gwange, guno gwe mwaka gwange enzigi zeggule, guno gwe mwaka gwange amawanga geggule, guno gwe mwaka gwange ntule n'abalangira b'abantu bo, guno gwe mwaka gwo. This is your time. You came here pursuing something. As you came to pursue, may you overtake, may you recover all, may you overtake, may you recover all. As you light up, declare to overtake. As you light up, declare to recover all. Recover all. Recover all. Wherever you are, those that are on Solid FM, those that are on Solid Television, YouTube, Facebook, recover all. Our brothers and sisters in diaspora, may you recover all. Eyafirwa business mukama akuzeewo, yimuse emikono n'etaala y'omugambe mukama nazze kunzizaawo. Mukama nze ndi bbumba, taata wange gwe mubumbi. Mugambe mukama nze ndi bbumba, taata wange gwe mubumbi. Onzizeewo mukama. I recover everything that I lost. Yimuse etaala langira mulimi lw'otegeera. Mukwawolo yatundizaawo, eyandizaawo Yobu naawe akujjukire, eyandizaawo Yobu naawe akujjukire. Taata Uganda tugiteeka amaaso go, naza Uganda amaziga, naza Uganda amaziga, naza Uganda ewona obulogo, naza Uganda ewona obulogo, naza Uganda ewona obulogo, naza Uganda abantu beerabira obwavu, naza Uganda mukama abantu beerabira obwavu. Yimusa emikono beeko by'omugamba byakunaazaako, yimusa etaala yo beeko by'omugamba byakunaazaako, yimusa etaala yo beeko by'omugamba byakunaazaako. Abavudde okumpi n'abavudde ewala, akunaaze mukama. Mukama naza Central, mukama naza Central, mukama naza Central, mukama naza Eastern Uganda, mukama naza Eastern Uganda, mukama naza Eastern Uganda, mukama naza Eastern Uganda. Yimusa etaala kwowola mukama naza ekitundu gye wavudde, kwowola mukama naza ebitundu by'eggwanga lino, anaza Eastern Uganda obusamize bwonna n'obulogo n'obufumu n'ebibabonyabonya. Mukama
Mukama naza Northern Uganda. Mukama naza Northern Uganda. Mukama naza Northern Uganda.